Hello, my dear beloved viewers. Welcome to yet another edition of Tasa Makago. Mbaniriza nnyo mwenna abalabi baffe abalungi. Eno ye program Tasa Makago. Ng'okugibatuusaako nze Joan Lule nga bulijjo. Olwaleero twagala okutunuulira abooluganda. Ffenna tumanyi Abaganda baagira nti abooluganda bita ne bwe bikoonagana bitya tebyatika. Naye olumu bwe biba tebyegendereza nze nga nze ndowooza nti biyinza okwatika singa biba tebiyambiddwa. Omwana mulenzi ono Peter yatuyita mu maka gaabwe ng'abooluganda batabuse. Ewaabwe eri mu kyalo Luweero ng'abooluganda batabuse, bakubagana, bagakuttingana, bagakweggirayo bijambiya. Kati naffe ne tugamba ate ogubadde. Bwe tutyo ne tubisaamu engatto yogayoga paka e Luweero. Kuba Peter gy'azaalibwa. Peter agenda kutunyonnyola kiki ekivuddeko emberebezi mu maka gaabwe, abooluganda ki ekiba kyankalanyiza okutuuka okwagala okuggyawo buli omu obulamu bwa munne, ate olwo ne maama waabwe atubuulire kiki ekireese tabu mu baana be. Katulabe Peter atunyonnyola. Mu lujjo olwo olwataata waffe atuzaala ndi mwana nga wa mukaaga. Kale ntambudde. Nze ngenda okuva ekyekonaawo navaawo nkali nga ngobeddwa nga ngobula muganda wange yakola ki yeetuga nenzira e Kampala. Amini nenzira wano nkola ki nimbeera wano wa mukulu wange wano wennyini wano wetuli wano. Mwembeera wa mukulu wange wano kale nani nze kuyambibwa kusoma. Nene bikola ki? Nebigaana. Kale mulamu wange oli atudde wali eri yajja nandoba na ng'anto waayi mukulu wo abika tali sitede bulungi nnyo. Genda mukyalo mu kibuga okole ki? Yakanusu. Nasobola okugenda nenjiya akanusu mu kibuga eyo. Nenga mukulu wange ono muganda wange ono yeetuga yankola mu kibuga. Kale twakola. Naye mu kukola yabeeranga ku bibye. Kunywa mwenge, kuba mu bintu byaki. Nze mwennyininnyini nze eyapangisa ennyumba ne nzija mukulu wange oli gye twali ne tudda mu ki nnyumba yaffe empangise nga sente zaali zange. Ne mpangisa akayumba ako twakabiramu ne muganda wange oyo. Olw'okuba nti navaawo ndi wa mukulu wange nnamu ngeri y'obusuubuzi. Naye yeyawuka bizinensi awo kali ka buswiti twabutandisa ne sinsi kasamu bitaano nga sente zaaliko neza Pawulo ne yeetuga muganda wange naye ntekako ezange natambuza akantu ako mu bulumi obwali obw'ekizibu ennyo nga nkola ekiro n'emisana mpeeyamu mpewo kati kakulaakulana kabuza emitwalo nga kinaana ndowooza kamuzukiza emitwalo kinaana we muganda wange yeetuga yawasa mukazi ne bakala ne kakola ki ne kagwawo nsituka ngenda wa mama wange mu kyalo yanzaala mugamba ne mama manyiti nafunye obuzibuzibu nkoze bwe ndebe nempi nkoze kibigaanyi nimenyesa ku gaali eno ojimpe ngene nkole ki ngizeeko mama yali mulungi yampa ki yampe gaali kali kirala kansuki nzire mwana bwindi omanyi kansuki nkole mu kitu kino omanyi wano abazungu batusinga bintu bingi nnyo omuzungu baba nabuuza omuntu asoka namugamba soko mulo kunyinyula kugwani njugira nani ye ovude uda kadotu seludawa kisanzu chingendo kola si chingendo kugira ko kati bwe ntambula bwe zijja mama nampa kagali yako mama yapa kagali yako ni kola si ni katwala ntuke Kampala igama kakusa kyanga bokola ki okola ki ngendo kakozisa bali kusoma matuki omundo gasuka dologenda ku stage ngene nkole nagenda ni mukulu wangu ye tuga yatufunya muli mungu ali mu town ye egali baji tubako ngatuira abantu aba babiri egali ne kola si ne bajibba kyo maro kujibba tunonya omusajja akola ki abula kati nzirira esweta yange eri ginebikira kutawo nga tunda buswiti nyizingamu ekata netikabatweko ki mutwe erimu wani ddala wa ntambula bwini kola ki nonya sente erimu kunonya sente nfuna sente zange zinali nfunye wejali emitwalo ebiri n'ekitundu mu kiseera ekyo nezaali nyingiko nga sobola ogula eggaali nene nakasi onamuze eggaali eyo baŋŋamba sente kati nzira ewaka nkola ki ngenda okola ku sente zange wezaali nasanga bazibbye ngenda kizuula nti omukazi yakoze eki yeyazibbye omukazi mukyala Pawulo oyo zinakimanya egaali ebuse sente bazibbye nga nkwata obuntu bwange mukaveera nga nzira mpaka nkola njagala kuddamu mukyalo waliwo omusajja nga ngamba tuwaayi Peter todda mukyalo emikono gye bagikuggyeeko ddamu okole ojja kufuna ki ojja kufuna sente nti kale nga nzira ewaka nanoonya sente nga onda yanyamba banze obulamu bwange bonnabonna nze mmanyi ekigambo sente bagatako obugasi ne tebayawula nagatakata obusente bwange ngeri omuntu abadde alina amagezi gabeera naye nga ndi empuuta ne muwogo byaga
byatano mu kiseera ekyo bamenya n'erumya nnyo ninga mukulu wange Paulo ye bwabatagidde ekiwawaatiro kyankoko kya misana ekigula ne kisambi olegedde mu woteeri emu awo yali awo mita Ssaalongo ngagenagambagwerumya biki sende bali kuzizika nazo biki biki ninga wainzi nakyengoba mu butufu nafuna sente nengula eggaali engula eggaali eyo eggaali bwe nagula eggaali eyo nagenda nengula akagomisi kamakyala nakagula abazaali 10 mmeka bwali bubiri n'olugoye olulala nvuga ngula sukaali buli kimu mama mugulira ebyokula ebiki binkola ki nze jamaa mulabako mama natuuka kiro kawungeezaawo mama ngamba ee mwanange nga walaba n'ebizubi mama amuwa ebintu byami ngaasanyuka nnyo ngamba engoye zaabwe mama ngamba mama eggaali gye baba yino nkikoze ki mugizizaawo yiyo ndikali mwana wange kyava mbuza nangamba nikati ogenda e Kampala owina ogenda okukozesa nimugamba mama siina nja kuddamu nkole ki nkole eyange mama nangamba ah Peter tofaayo kale yasuka nasirikiriramu awo mama nyumuzaire bwakola ki bwabira kusaba simba byangamba tuwayi twali gaali ogenda okoli buli ofuyise okola ki oligiza natwali gaali kolo bwenavaawo oba nafunamu oba omukisoba gwavaawo nange saategeera nzira mu kibuga e Kampala nitkolo yino ave kyekona bwenyini yawo nitko buvunanyizibwa obulabirira abaana batata wange omugenzi yaffa bonabona nga bebaali obulambuzi omuntu gwe sitawerirako yali Filipo banga yali ansirako nyokuva ku Charles okuddawa nitko buvunanyizibwa ndi okulabirira abaana abo era nsubira omukyalo oyo tikyadda mugulira mwana lugoyi wadde kitabo kyonna mama wange yanzaala nentoba nvuga amatuuki nkola kigumba ninunya sente mutufu nendabira famire ye waffe ne bayikoze ki kale nalaba abantu banali nkola kirungi oba kali byakola ki byayononese kati ntambula mbira mbulamu bukola ki ufana buto kati era akubusubuzi kakomawo namba nine gali lwaki sikola wano mudala gwachakala nkola mudala gwachakala kutawa ngukola nteka mu bintu byange bitunda kale bakasitoma bano abajja banjagalanga nnyo wami nga maguze ebintu osobola okukolerako mu tawuni omusajja yaŋŋamba nga nsobola okukola mu tawuni buli omukazi alina ebbaala tugenda okola ekyomukolereko mutufu nagenda okukola ku bbaala y'omukazi nakola ye wiiki egi omwezi ampa emitwalo egi ekyemisana nga mpasinsi bitaano nera obulamala emitwalo ebiri nga ndaba sente ki ntono ninga wanombadi nfuna isatu enye etaano ndo kansigalewo kansigalewo kali omanyi era akavubuka bwabeera ntuweesa ninga mani kati amasanda gano ngenda gakola ntya nagakadiiramu ningamba nina okunonya omulimu mu tawuni kati mpita yita mu tawuni neyisayisa eri genakola ki eri gye nava kazi bayenda pita jansanyukira nnyo pita jetukole tewali buzibu kale nja kukola naye nja kujja enkya kati binvayo bwe nti nzira ku tawuni teka bucakala wange sali sawa nga mwenda omukazi transport nga muwereza antwalawa ewuwi nemugamba anja kujja nkya nakira kumakya nenkola ki nenenda nsaba omukazi aninze nandaga ebyokukola mangu nnyo mwinze sasumirako ddala naye simanyi lwaki ebintu banze mbikola bwentu nange simanyi banga mubaana nasanga mu amata abaali basoma nga balina n'amadiguli gaabwe yabagoba nze maze okutuuka awo mutufu nakola mu bulumi obwaki obwekitalo ku mukiseera ekyo naye simanyi nakwambala ngatto awo ntandika n'okwambala engatto nkuba n'ebikalo gira bandooza naye ngatto olusi zinyiga ebigere zijja olusi bikoze eki bizimbyezimbye mpaka nakola ki nakimanyira ekintu ekyo nenkola ki nenkola nani nkukolera omukazi ninga olusampa bitaano ekyemisana olusinyira kiro bikibikibiki bwentyo natuuka omukazi nemukolera bulungi emirimu gye bambi ampa emitwalo ebiri kale ekiseera kyatuuka omukyala nabeera ngagenda nesigasiga nasanga batundakwetya biya olunaku lumu egi oba half bread kati nze batuuka awo oba nagenda nomukisa ngene gisategeera tukuba ndikugazi yaki bizinesi ezibadde ebbiri ezibadde esatu mufukweti zaalinnya netuyingira mwaga era ebbaala nekyusibwa n'amanya yayitibwa senti maria goit grossary ngerikwalwa paaka awo anti goit yagula emotoka nomwe kyeyaŋŋamba yanga bapita emotoka eyo gyenguze si yange yafenna nampulira njagala ekibuga ekirosagira wamaama ekibuga ngenda kibeeramu ntya nemikula emirula kuddawa mukyalo nzire Kampala ndaba Mr. Mukasa mukanyumamuze mpulira njala kubeera nnyo mukibuga nagandi weyala kubeera mukibuga nakizimba mukakayuma navunyisa budoola bwange obwo nengenangula kaploti nagula 3,800
mumkeri. Kufuna zimba kai mumba. Ni zimba rumu zizi, ni zimba mumba. Ila yibanda banga, misi yu nini hakuna msa. Ni zimba kai mumba haku. Nibi nakazi mroba kalikari wala nyumu sokoro sokoro. Sasa ula kabe ilamu. Wangu mkamu wanga bandi itanga. Nisa gala bakimanye, haini ichilala. Nga, tutuwene weza kuita kumtu wala. Nasigala wakulu mwasu janani pangisa yi nyumba. Kati, mganda angu yu Filipo kafeiro. Kugamba, abula wabi ila. Mugama tumaita, kendo vile mga mba jinazi. Mga mba wakulu mwenye nyumba. Nibajibira mu, Filipo, Charles. Nibajibira mu. Kati tuina mkwanu kwa feri, mkwanu kwa fe, mfaa mfe. Kwa mita mchala jalia. Jalia, musanga mkubo. Yantika na mkubo nga mvakole. Pita, nafunye obizibu, mama nga yangu bia mnumba. Ningi na mbatuansu kutizirio mchala. Mugamba, atuda mchala. Gendo vile mba feri mbangeli. Kasta, ulinga sista wa fe. Oja gendo funa tisu uwelezi mmele, uwengu kola chingu, uweira uo. Filo mkazi, ya gendo mbangeli yunga sista wa fe. Filo mkazi ya muwasa. Mumwezi gumu file wasa abakaza hapa. Babidi. Nga wasi za mnyumba ya. Kapa nani wafunachi? Embuto. Bafuni embuto. Zimbira kubiange. Kati omu agena mucha ono. Oni ya zaru mwani ya fa. Bazaru mwani ya fa. Omkazi ya maloku zaru mwana. Omkazi ya sulu mwana. Ya msulira filo. Kati mkusula mwana uyo. Kuru fai tufidwa mganda wa fuwano. Awe kataka lao. Fila ngaba. Pita. Kwa kito nyama mtuwa mwana mchalo. Bampo mwana uimezo bajali mbunana. Msambu. Niye cha nyamba mchisele cho, tuwali chibabana. Bwana linya takisi. Natambula bulungi nyo, mwana nga jaka ba musilisa. Natambula mkungu jo, nitu kila mbulumbe wano, ikatakala. Na kwa tubani mwa mama wanguyo. Mama namu kula china amu kuwata. Tumalo kuzika, nizila wa? Nizile Kampala. Nizile Kampala kugama mbira mchi. Olo negali ama miriji natuwala, najimisa sura da. Tata ya chakula chi, chamanja, nakasente nikafunye ndia usirichi. Siri bubi. Kani mbira bira umlambu butu. Ngira banu. Mama mchalo musanyufu. Oba bali basanyufu bata basanyu anaisa kola ki? Sa kitegera. Ani tubira tubira. Batu guba mchibango ba mchifecho. Nzi daka yumba ko kibali bampa dinka twala. Nkateka mu manyina zoyo mwanyize mchisele cyo yalinga mukazi wango yogola ba. Joan. Mupangira business waka. Mchisele yo rampangira business yo yali rubuto. Mutira business mutira mu fridge buri kimu. Sente zange mutufu jo wandi mu business yange eto yakola bulungi sente bazi ya no muntu gubali kale zitachanyiza nakola ki nasigala nga jo wandi nasigala muchi muganda wange